kwange nti kisiibo kino kyandibadde kirungi nnyo kubanga era muzikiriza zonna ezisiibo kufanako n'ebiina by'obufuzi mulimu okweyumbawankulungi naye gwe gwandibadde okulanga kwange era gwe mulaga kwange era wa divisioni y'ekawe nti mugatwaliza ekisiibo kino abayisiraamu bonna balwane nnyo okubeera nga babeere ekigambo ky'omuweze bandebamu nekibawa ekiwa busiraamu okukulaakulana nnongamu nze nga meya wa divisioni y'ekawempe nange enfuna obuzibu mu bayisiraamu olwabeera ng'oyise bano olina akukwatira omusungulo okuba ono tewamuyise ate oba wayise omutono nayogerera naye nsaba kwange nti nga tumaliriza ekisiibo kino abayisiraamu mbasaba ekitwale ekitagatta abasiraamu beegatte abatatambuza bukulembeze bakirize abakulembedde ng'abantu bagambye ekiseera kyabwe kiwezeko nabo bakkirize badde wabbali ate abala basaba okutwala omukulembera olwako ekisiibo olwekiseera kino gavumenti kirungi nnyo tutunuulira gavumenti yaffe era nga ensi yonna emanyiddwa ng'esingu okujojobya n'okutawaanya abayisiraamu abantu abagira abantu abakkiriza mu busiraamu kikoma mukama wange akyogera ekyaneggulu ekyokuyigiriza abayisiraamu nsaba omukulembeze w'eggwanga asuubise ekirabo kyayinza okuba abasiraamu naddala nga bamalako ekisiibo kino kulekeraawo okutulugunya abasiraamu n'okusumula bonna bamaketiro abali bakoona babadde basobola okubeera nga beeyagalira mu ggwanga kyaffe ng'abalala batosibuza abantu bano tereevu ngaffe abali mu division omukulembeze wa division olwaawo siri muisiraamu naye manyi nti abantu abakkiriza mu nzikiriza zonna balina okujja era nga kirali bassanyu lyange bwembanga negasse nabo mu kusiibulwa kw'olunaku luno kitwadde tusalawo ng'abakulembeze tubole okusibulula bannaffe ng'akabonero akalaga nti ndi wamu nabo nzikiriza wamu nabo ate era nnumiro wamu nabo tufuddeeko engalo kitugatta era okulaga ey'okunaasa abasajja babagajandekabiriko essira ensonga simasomo ettaano kwetagibwa nnyo era tulina mulimu nga wempe meeya ngaali kuludda olwa gavumenti yawo kati ate nga netegeera kuludda olwa bwakabaka bwa buganda ye n'abeera kato ate tegeeza buganda kulaba abasajja